mpeo timu ya Arsenal kuluda orava chala wajite Arsenal women egenze masu nukubeda anga mwana ote gudemu echikanga wade egenze masu nukubeda angezanya na balenzi abato of academy ya timu ya Arsenal bali wansuwe miaka kumi eneta no mwana ote timu ya Arsenal yaba chala egenze masu nukubeda ange kubidua agolo zibade tano kwa haa atajukila antino eri timu nkulu ngatela amoyo timu nkulu omwana watu amolimu na aba chala baya mako egwange ya mungerezo kubeda anga vitika echikopo echa Euro Women's Cup awo wenyine nyina temo wagira timu ya Chelsea ene timu ya Chelsea ebadege na masno kuyangeza nyamu no mpira ogwo mukwano na balenzi abato abali wense wa miaka 18 ku timu ere ya Chelsea ne mwana ato abawala abawala ba Chelsea ne bakuba abalenzi abato abya miaka 18 golo zibadde anya kusatu nga ba teams no zetekera masno kubiranga zetekera aj Women's Super League gendo kubiranga edamu kubiranga etojira season 2 abili mwe 2 a season 2 abili mwe 3 mwana watu yebigenze masno kubiranga abiva eluda eyo oyenyine nyine ngoje ko mwana watu okubiranga bagize ba team ba Manchester United be bamu kubazanya bagize ba Chelsea zo kubiranga basanyufu tukide kakano amaudi kengeze masu nukwe ya ngafuna kakati ngagava kutimu ya Manchester City achia kabandi ya gado kubeda ngabasaini nga mwana mlezi guaita Manuel akajyo kubeda ngabamuja kutimu ya Borussia Dortmund leba tadeo bukadewa pound kumi na musambu neshitu nchitegeza antino mwana mlezi Pep Guardiola anonya defender wokutano kusizoni ye obamu timu ye yo ujinyini njini atemu wanatu wituki deka kanu nga timu ya Brighton Hove Albion tuki dechia vikantini egenda tuki da timu ya Chelsea basabe obaba sovolo kubeda ngabatu wala mwana mlezi Bill Gilmore agende masu no kubeda ngabakubida amakati kana kalenzi Scotty ako kenyine nyine mwana mulenzi Steven Gerrard oluvanyimara okubeera nga bagize ba team ya Aston Villa mwana watu bavudde ne bagamba mwana mulenzi ono agenze masino okubeera nga akafomu koka kiride dadada bagende masino koya abamukwata ku nkono avuddeyo n'ategeza n'agamba kyonna ekinabeera kijja agenda beeranga yetika obuvunaanizibwa abo wenyini nyini timu ya Fulham oluvanyuma okubeera nga yasayinize mwana mlenzi Willian egenze masu n'okubeera nga etuukira timu ya AS Roma ya mwana mlenzi Jose Mourinho ne bagamba nti no bandyagadde okubeera nga bafuna mwana mlenzi Justin Calvert awo wenyini nyini ku bukadde 10 obwa pound okumujja mu ggwanga erya Italy awo wenyini nyini ate mwana mlenzi Pep Guardiola avuddeyo n'atendereza omutindo gwa mwana mlenzi Julian Alves yagenze masu n'okubeera nga Julian Abraham ya gulibwa kubukadde abwa pound 10 enomwendo kwegata ku timu ya Manchester City amanya gange yenze Giovanni Karuhanga Imani Ecclesiastes nianzeza nyo agwe nageze masno kubelanga osigala Chris TV mbera ntusewo nyo kubelanga kutusa ko bichi ebigenze musike yebye mizanyo abo wenyine nyine eranga okubelanga sagala kubelanga mala obudde bwa fenjala bedanga kutukisako abiche ebigenze masno kubelanga biva anadala mulukunga na ora netball ugenze masno kubelanga alubawo encha oboruguro yonako olwalero ngera mwana watu mwana mleza Jakayira omunkuba ubogereza abogerera ekitongo ekitwala omuzanyo gwo kuba kanefo munda mu Uganda agenze masu nokubera nga ntegeza ntino mwana watu ekitongo ekitwala omuzanyo gwo kuba kanefo munda mu Uganda akosana abatendesi ne bananyi ne ba club ezenja ulo aba netball bagenze masu nokubera nga bakungane olunako lwaede era songa nyingi nyo azibagenze masu nokubera nga bakona ko era songa zibakunyeko mwana watu azigambe obalaga ntino ligi yabadde ino kubera nga etandika ennaku z'omwezi ebbiri omwezi ogwa September kugenda obera nga tutandika okusa olunaku olwenkya basazeewo ligi eto eyongezebweyo etandike ng'ennaku z'omwezi abiri munya omwezi ogwa September kulw'ensonga eziteebereka era n'avaayo n'agamba nti n'ekituufu kiri nti basazeewo nti no ebisaawe bisatu bibigenda okubeera nga bikyaza emizannyo eja season ya 2 2 2 2 2 3 eranga mwecho omwebe bisawe bisatu mwemuli Old Kampala Indo Arena mwemuli Busia Greater Lions Arena kosa neka mocha community sports center mwana watu avuda na gama ntine shitufu chiri nti waliwo ebizanye jijo kubeda nga ziza nyibwa olunaku oba mubisera byekiro nga biza nyibwa kubitala wo wenyini nyini avuda na gama ntino mulundi guno ngojeko season yezise mwana watu abawagiza bajagala okubeda nga bedobera aku mizanyo ejenja ule janet boje season yeno baja beda nga baina okusola chim nga basa sula ila kumogwa misolo ajiba ino kubeda nga basa sula waliwa mtimo kujo genda akuma club nabede chaziza ato mtimo mula la kugende
akushitongole chitwala omuzanyo gwo kubaka ne bavune ne bagamba ntine chitufu chiri nti awiche no we basubira okubera nga fixture abagenda bera nga bazikola chi nga mazima ddala abazifulumya awo wenyini ne avune ne bagamba ntino club 14 ezibadde zisubira okubera nga zigenda kweta ba musizoni eno ne wetukide kakano nga 12 zoka ze zakwabera nga zitukiriza ebiwandiko ne bagamba ntino erezo zigenda okubera nga azetabamu awo wenyini nyine avune ne bagamba ntino buli club ino kubera nga nesomero oba atimu ento egena masu nokubelanga ejabelanga ejirikiriza awo owenyine nyine crossonga yakade mwana watu byebigeze masu nokubelanga abiva mu kitongo lishitwala omuzanyo gwa netball wanefo munda mu Uganda ngabagezako kubelanga bakuba toche era nokuumba umba nokuteleza omuzanyo gwo kubaka wanefo munda mu Uganda kutuke ate kusira area ba professional awo owenyine nyine muzikirize mwana watu ngende masu nokubelanga njabulire gwanga ya tu Uganda ngende koko ate wabwerwe gwanga ndabe chichi ekigenze maso nokubera nga akivaayo muzikire zentandike n'embozi ya mwana mulenzi Askota Apaka mwana mulenzi oyo mwa Manchester de mugira mulinda koko nsokere ku mbozi ya mwana mulenzi ono mwana mulenzi ono jukira tino weekend tugenze maso nokubera nga tukubye emabega abadde mutendesi wa timu ya Bournemouth era timu ya Liverpool yagenda maso nokubera nga yamukuba golo zali mwenda akwa era tukide kakano mwana wato amauli gagenze maso nokubera aga confirm ngoba gachika kasantino mwana mulenzi Scott Parker gagenze maso okubedanga gobeddwa okuva ku timu ya Bournemouth. Nejagala bela nga kuwaka history kano. Ntino wobedanga mazima dada ogenda sama ne timu ya Liverpool. Timu ya Liverpool kakasa nyo ntino tekuba kubanga timu ezisinga Liverpool. Jegeze maso nokubedanga ekubye mazima dada abatende siwe wageze maso nokubedanga oluvanyuma lweje mipira bakwatiddwa ku nkona. Mwe muli mwana mulenzi gwaita Godielin era uno yatendeka timu ya South Africa timu ya Swansea era mwana mulezi gwaita Abilich oyali achatendeka timu ya West Ham yasoka yakobya yasoka kubena nga yakubiyo mwana mulezi ya Gen Klopp era mwe muli mwana mulezi Ajonakovic era yakubibwa timu ya Liverpool yenyini nyini ebisere ebyo yali ku timu ya Fulham mwana mulezi Jose Mourinho ojukira Julia Abulamunga achali ku timu ya Manchester United na yasoka kubena nga yamaliwa kubena nga yakubibwa timu ya Liverpool ya mwana mulezi ya Gen Klopp akosa mwana mlenza Silva ebisele byo ngachali ku timu ya Everton era ne mwana mlenza Scott Parker na yagenze maso nokubelanga akubidwa mwana mlenza Jurgen Klopp ekintu ekyo akigenze maso nokubelanga chimale mviri ku mutwe okuludda olwa mwana mlenza Jurgen Klopp na agama ntine chebakoze mazima dalate chibadde chironji ya de nakati nenga chino okubelanga omanya ntino jibadde jikulungude emyaka 18 nga mu English Premier League tetula bayo mwedde omutende snomu agobebwa mu mwezi ogwa Agosto era nga mwana tu yasemba yo kubera nga yagobewa mwezi ogwo yali mwana mwezi gwa bijita Bobby Robson kwa sapo Struck Rock abo benyini nyini kakati mwana mulenzi Scott Parker naye agenze maso nokubera nga ayegase kulugendo oro lwenyini nyini musikirize naye mbozi ngende maso nokubera nga njiva koko ngende ku mbozi ya mwana mulenzi gwa bijita Jack Ross mwana mulenzi Jack Ross mutendesi wa timu abadde mutendesi wa timu ya Dundee United wali mugwange lya Scotland juka ntino Dundee Uganda United mwana mutuina yo mwana kana akana kafikana ku mu Dundee nto naye munange weekend yewedde nayo timu ya Dundee United yali ezanya ne timu ya Celtic era timu ya Celtic yajikuba golo amwenda ku era tugendo bade tuchali nga tuchakabira ko mwana mlezi Scott Parker amaone ngagenda maso nokubera nga vayo ngagala gantino ane mwana mlezi Jack Ross agenze maso nokubera nga akwatidda ku nkono okuva ku timu ya Dundee United oliva okubera nga baba kuba golo mazima dale ezali eza cheyo nonere awo owenyini nyini kresonga yakade muzikirize ngende maso nokubera nga gamawulire nga bako ko ngende koko ate mu mawulire amalala amawulire ginjaka lobera nga nzirako gakwata gani mwana mulenzi gwaita Romelu Lukaku mboli mboli mwana mulenzi mu Belgium amone yagenda maso nokubera nga yabudia timu ya Chelsea nagenda ku timu ya Inter Milan akubyazike amauli gavude nga galaga ntino mwana watu agenda bera kundiri okumala ebanga iliweda nga tazanyira timu ya Inter Milan awo owenyini nyini kumauli na mala tege nkuletede agava ku mwana mulezi gobaita akodi agapko nga avude ku mbozi ya mwana mulezi Romelu mboli mboli Lukaku nengenda ku mwana mulezi akodi agapko amauli galaga ntino luvanyuma okubera nga timu ya Manchester United yasaininze mwana mulezi gobaita Anthony nga tejukira ntino ebadde eyagala ne mwana mulezi gapko okumuja ku timu ya PSV mwana watu waliwo timu ezigeze maso nokubera nga zikuba gudi gudi eranga mwezo timu emuli timu ya Fulham timu ya Everton timu ya Leeds akosa ne timu ya Arsenal telutumide mwana nga bagamba bandi yagadde okubera nga abasaininga kana kalenzi kano kenyini nyini era mauli genjaka lokubera nga nzira ko nga vude kumbozi eyo gakwatagani mwana mulezi gwaita Christian
Aromelu, Romero, around Amulenzi ona Mori again created the Galagantina against Masnoku and Atade and Mukono, Akundagani and Kalakari, the Kutimu, Yatunama Hotspur, Vanmokuveda, and a season you wed them one or two, Yagena Masnokuveda and Yagata Kutimu, Eno, Akubiaske, Mana Mulenzo, no Muzibizi, about the Wankizo, Nyo, Mungeri, Mana Mulenza, Tonyo Conte, Jazim, Biemu, a Timetunamus, Pokuveda, and Vakatuka, Akokachokano, Elanga Timetunamus, what they overcut the Anamu Vidi Nestundum, over Pound. Kubedanga ba muje mugwanga ya Italy. Nemozi jinyagalo kubedanga sembe yunga sina gena mu fixture. Oluva nyumeo kubedanga. Olunako raido wali mugwanga ya bungeza tu gena mu match day 5. Mu English Premier League. Jinyagalo kubedanga sembe yunga maulide. Agachasizo kubedanga gasa nyisaba wa giziba team ya Manchester United. Oluva nyumeo kubedanga mwana tu. Chigenze masu no kubedanga chikaka sibo. Juna kutegeleza kontino. Mwana mlenzi goita Anthony ngavude kumbozi ya mwana mlenzi ono. Mwana mlenzi Anthony yabade alinya. Winabade kumpeo yabade ngalimu nyonyi. Ngaveda kube ayore kere chibuga Manchester newe ntukide kakano nga mauli ya Galagantino mwana mlenzo na geze masu no kube edanga mazimadada ayanji rango mzanyi wa timu ya Manchester United ya denga atemumu suvida kube edanga asambo mpira wakati wa timu ya Manchester ne timu ya Leicester kuroku na rune ku timu ya Arsenal mugene masu no kube edanga mumu suvida mwana mlenzo no mwana atu timu ya Manchester chitwa idobu kadebwa paunda Achinana amubutano neshitundo kubwa timu ya Ajax bafune kada kalenzi kana kabla ziru akasa mpira wali ku timu ya Ajax ngakali wansi obutendesi wa mwana mlenzi gobaita Erik ten Hag ali omtendesi wa timu ya Manchester United akachoka no okenyene nyine crossonga yakade munzikirize embozi ngende masu nokubelanga sijiremera koko ngende koko ate mpira jigendo bela yo echiro choro nako olwalero ajuke andino tuyingira oluva nyime okubelanga tugena mu match day 5 mpira 5 musizo ya bidi abidi mweta bidi abidi mwe bidi abidi mwe satum English Premier League nga kakati atwakalaba mipira GDA na joka joka edanga timu ya Arsenal ye chakule mbede chirinja timu ya Manchester City ne kwate chokubiri mwanatu timu ya Leicester ni Wolves kosa Everton ni bebacha akwebede muchibinja echo nengo chiro chorina ko lalero atugena bela nga tulaba mpira wakati wa timu ya Southampton nga batunka ne timu ya Chelsea ya mwana mlenzi Atuka nga wogena masu no kubedanga wete giza. Nenga chuni no kubedanga manya nchini mpira isa tuwejisembie yo mwana watu nga timu ya Southampton yeta esamba mu midweeki mbeda ntegezo. Nako roku vili roku satu oba o roku nako sano roku tano mwana watu timu ya Southampton yegeze masu no kubedanga mazimadara ewangu deko mpira mitini nyonyonyo. In fact mpira abidi jisembie ujiza nyimwezi naku ewangu deke mpira jiri esa tu joka joka awo unyini nyini neba jikuwe mirundi kumi nebakola draw mirundi musambu awo uwe njini njini kati choi no kubeda ngomanya njino ate chilala njino timu ya Chelsea bege no beda ange samba timu ya Southampton waliku St. Ameriza Stadium mwana watu choino kubedanga omanya ntindo mpira 10 enomu sambu ejisembie yo mwana watu timu ya Chelsea ngesamba timu ya Southampton egenze masu no kubedanga mweji mpira 10 enomu sambu nga timu ya Chelsea yechade egenze masu no kubedanga wekola chip nga ejiteba mu erango omwaka guwede munsike yebyo mpira oba msizo ni yewede timu ya Chelsea yakuba timu ya Southampton egolo ezawe da mukaga nga timu ya Southampton atekuteyo kurensonga yakade muzikirize ngene masu nokubeya mpira gonguvako nenga cho ino kubeda ngomanya ntino kuja beda nguza nyibwa edachika rather esawa satu nedachika ana mutano olunako olwalero muzikirize ngene masu nokuya ngenda ku mpira ugendo bele wakati wa timu ya Leeds United nga batunka ne timu ya Everton Enanga guno mpira mwana atu kugenda bela yo sawa zigenda bela nya zenyini nyini kakati. Elacho ino kubeda ngomanya ntino mwana watu mpira omunana ejisembia yonga timu ya Leeds United echaza. Obe samba timu ya Everton ya mwana watu timu ya Everton ya wangu deke mpira jiba de etano joka joka neba jikuba omulundi gumu neba kola dwe emirundi ajiri ebiri joka joka kati. Olunako ayo china asobolo kubeda nga chichukamu awo inze nawe. Nenga cho ino kubeda ngomanya ntino waliwe mpira asatumomu kage jagena masu nukubeda ngajiza njibwa wakati wa timu ya Everton ne timu ya Leeds United wakati wa mwaka mbwa lukumurenda achenda lukumurenda atano mwesa tunebili gumu joli avulamu timu ya Leeds mwana watu ya gena masu nukubeda nga ya kuba timu ya Everton nga Everton tekuteyo ya domu mpira noguchi nogumu ulufanjima nukubeda nga mweji mpira timu ya Everton ye wangule mirundi abili umunana nebakula draw
emirundi ajiri munana joka yadenga mwana watu emirundi atebiri ejasemba yo okubya ngatulaba timu ya Leeds esamba ne timu ya Everton mu English Premier League mwana watu timu ya Leeds yagenda maso nokubedanga aleti yasobola kubedanga yolesa omuti ndogo timu ya Everton weyabajjako obubonero bwali bobiri no mpira okugendo belanga gusemba yo olunako olwalero ebocha je mpira ebinyana ebiri ne muzikize ngende maso nokuya ngenda ku mpira omulalo okugendo bela olunako olwalero wakati wa timu ya Crystal Palace ngabatunka timu ya Brentford erango mpira kugenda bedo sawa 3 nenda chika 3 omwana watu choino kubedanga omanya ndino mpira ejisembye yo 10 no mwenda timu ya Crystal Palace ingeza nya omwana watu London derbies irana kubanga ni fact derby kuguno mpira kuchasiza obunene olunaku olwalede ndanga choino kubedanga omanya ndino timu ya Crystal Palace eno mu chibuga cha London sizo ni wedde genze mas no kubedanga yedi sankuli kubanga yakuba timu ya Chelsea goal 3 kwa a ne kuba ne timu ya Arsenal Ogolo azali sato okubwere. In fact ya kuba timu ya Tottenham Hotspur Chelsea ne timu ya Arsenal agolo sato okubwere. Atenga chino okubwere ngomanya ntino mwana atu emipire energy sembye yonga timu ya Brentford echalide timu ya Crystal Palace akwi timu ya Brentford te wangu deyo omupira anogomo. No mupira gwenye galo beda nga sembye yonga mwana atu kurenso nga ya kade olunako olwalero walimo gwange liobungeza kugenda bere wakati wa timu ya Fulham ngabachaza timu ya Brighton and Hove Albion. Omupira guno gugenda beda nga gwabya fayo nyo oluvanyuma lw'okubeeranga mazima ddala emirundi gye tusembye okubeeranga tulaba nga timu ya Brighton egenza maso n'okubanga esamba atimu ya Fulham mazima ddala atimu ya Brighton yebadde tekubangako emipira energy sembye yo mipira ina egisembye timu ya Brighton tekubyemo timu ya Fulham yadde omupira noguchi omupira nogumu eranga choino kubedanga omanya ntino mipira 10 nesa tumwana watu atimu ya Brighton jegenze masino kubedanga echali ya timu ya Fulham atimu ya Brighton mpira 10 nesa tumwejo bagubile meddo kubedanga bawangula mu mpira 10 nagumu eranga jebanga lyajira wakati wa mwaka gwa 2020 mumwenda kune wakati paka alukumurenda chinana amwetano awo unyini nyini kakati timu ya Brighton na Hove Albion jukira antino ye mkwezo timu chasinzo kubedanga zidi kufomu season yeno kogasene timu ya Arsenal, timu ya Manchester City ne timu ya Newcastle zizijagendu masno kuyanga ziteli yore so mutindo gwenja ulo season yeno katugene masno kuyanga tuwete gidezo ba bana sabolo kubedanga bejako echikwa chochi nini ucho kubedanga mazmadala timu ya Fulham ebadenga ebabufufu gaza nenga tuinzo kubeda nga mwana tu atuinzo kulaba mwana mlinzi William ngasambira kuluda luri ora Fulham awo inze nawe kakatukule songa ya kade muzikilize mwana tu sija beda nga nsobolo kubeda nga nsuka kwa neo na korencha katunda wanaveda asimye mubele wonyo nja beda nga mbawali za tezo akosane mpide jinaveda yo na korencha mkama wakume muslebo donji.